mbagala nnyo na jemusizi okubanga mugoberera. Abaliwo emboozi bbiri. Emu, omusajja yasse mukazi we lwa miliyoni bbiri. Ate naye n'amala neyetta. Ate endala waliwo omwana yalemereddwa okufuuka omugagga bw'atyo naye neyetta. Nambe ziri awo wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa house, pressure, sukaali, amannya agali bibuuka, akosa n'omugejjo. Munnange katugendeko ewa Godfrey Sekiranda myaka 27 egy'obukulu. Munnange era nkunyumiza emboozi eno. Sekiranda bwakya n'agenda maaso n'okuba ng'atunda akataka ke. Mu kutunda akataka ke n'asalawo obukadde obubiri bw'akatunze abuwe mukyala we. Bwabwa mukyala we n'amugamba, osobola okugenda mu kibuga n'otandikawo ka bizinensi. Omukazi olwamanya nti akasente akalina mu ngalo 5 yasobola okuba nga akabulankanya okakkana ng'agenzaawo e Masaka mu nnyendo n'atandikawo bizinensi, amasimu n'agajjako n'omusajja n'amubulako. Kati omusajja oluvannyuma lw'ebbanga okubanga anoonya mukyala we ate nga yeewunya n'ensi omukazi gwe baali bateesa, gwe baali bakkaanya naye okubanga yamuddukako, munnange yanyiiga. Mu mbeera bw'etyo yasobola okubeera ng'akozesa olukujjukujju okwefuula nti ate alina engeri gy'akwanamu omukyala ono olwo ng'amaze otegeera akanamba ke n'ebirala. Yatandika omukwana era ndowooza nga baddamu buzzi okwekwana. Ne babanga abaddamu mu relationship eri enkadde eyaliwo ng'omukyala tamanyi musajja kyamukwana. Bwe batyo ono yatandika okutegeera ebikwata ku mukyala, yasobodde okubeera ng'agenda n'akwata omuguwa n'amutuga okakkana nga mujje mu labu ensi. Munnange mu mbeera bw'etyo olw'okuba yabadde alina ky'agenderedde ng'alina n'olukwe lw'abaze lunene lw'amaze okumutta, akapapula ke yaleseewo akapapula akagamba nti omuguwa gwenzitisizza omukazi ono nange gwe neetugisizza. Olwakalesaawo n'atambula nadda ewuwe era naye neyeeyimbamu ogwakabugu kakkananga yesse n'avaawo. Kale embeera bw'etyo aneebeera ng'eviiriddeko Godfrey okubeera nga yesse ate natta neyali mukyala we Shakira n'alutaaya lwa bukadde bubiri. Birabirabinabina okubeerawo saidizeeyo ekinyansi. Ekinyansi kyekyalo mu disitulikiti ey'Essembabule. Kati enjege eno ababeera eyo ndowooza mwageze maaso n'okuba nga mugitegeerako. Kati mu mwaka ogwa 2023 omwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 14 tuba twogera mu mwezi gwenyine gwe tuliko oba gwe tulimu, Francis Bagumya muvubuka muto ng'abadde atemera mu gy'obukulu 2023 ono nga yabadde muzimbi mu kampani ya CK Associates Constructions Company. Ono yageze maaso n'okubeera nga yetta naye ng'omusango agwevunaana kusa n'okuguvunaana kitaawe. Ono yalese akabaluwa nga agamba nti taata we teyasobola kumubeererawo era yakoze byonna bye yakoze naye yeewunya lwaki yalemererwa okufuna ssente. Yagambye nti yesse lwa nsonga obwavu bwadde bumususseeko yalemererwa okufuna akajja, taata we yalemererwa okumubeererawo n'agamba ate ensi ngikolako ki neyetta. Kale ng'ogamba nti otaliiko kikyamu oba tabaddeeko kikyamu, kibi nnyo omuvubuka okwettoola okuba nti yalemererwa okufuna ssente oba okugaggawala ng'ate omuyimbi lwadde mayinji yayimba n'agamba nti leka oba lema kuwa ssente emyaka obulya bulungi nnyo. So osobola okugaggawalira kwana kw'ataano ku nkaaga ne ku nsanvu. Sigala ng'okola, tozikiza, towummula, leka kuba na ndowooza nnafu kulowooza nti buli muntu ateekeddwa okuba omugagga. Waliwo abantu abateekeddwa okuba obulungi naye nga si bagagga. Waliwo abantu abateekeddwa okubaamu ne kasente naye nga si bagagga. Kyova tulina kiraasi nga 3
tuinawo lower kirasi, middle kirasi, nerieri, waguru, ea apa. Kati, muino kubera bagumiikiriza, nga tukola atenga, tunonyaka sente byebyo, nze sega wa morishiti.